Mukoze, eh. Ate mwagalira tukole. Kati lwaki mbeera nzaala omugagga? Kati oyagala kunga nti sikola ngasobodde okujja naye olaba ali mu ttaka. Kyokola, Eh, kati, omukyala mukozi, eh. okola muzadde omwana wo, omusajja Naawe oli tumanyi mukyala, taata saagala w'omwana. wetukwase. Era omwana simutembeeya naye gwe otumanyi oja muzaale akola. Tegera ojja kunzza Ye akatale manager kange. ate kalwaki kale nkatta. Kati bye mwagala kati akaddana kayiise. Nakakuba ajja kuyiika. Anti nze abasajja benjagala tesibe. Eh, oyagala kaloojako. Awo gwe mpagira okunoonya abagagga. Nolaba omwana bw'awooma, olaba bw'akunyumidde. Omwana ye mulungi nnyo. Olabe bw'awooma. Nange ajazaala. Akunyumidde n'okunyumira. Nabaana nina naye Spice ekisookera ddala. Spice kati oli Sagala mugagga. nzaale omwana omwana omusajja agenda okufuna. Spice okuzaala si bugagga, ate okuzaala si kumala kukola. Netegekere omwana wange, mutegekere bulungi. Nga si wa musajja. Otegese byani babasajja? Ate otegese. Tegeka mpola mpola, tebinnaba. Omanyi bye ndi mu kuteekateeka. Kati obiggwawo ki kati ozaalira eddala? Abadda kinaza. Bwe bisaanawo kati n'ofuna ebizibu okusomoza ebyokuteekateeka kati ozaalira eddala. Kuteekateeka. Omwana si bugagga, ate omwana si kusonda, omwana si ssente, omwana kirabo okuva eri Katonda, ate buli mwana ajja n'omukisa gwe. Ne kati full figure bw'olaba ogenda ozaala abaana bo ng'oyiiya mpola mpola ng'omukyala. Nange Ne bano nga bansobedde. batuli Nange bansobedde. Engeri gye nzaalamu. Bano singa mwana wange nono gwafuye mwana wange. Naye nga ngenda entanda yo giyisiridde. Okuzaala tokuyita kwangu. Okuzaala tekuliiko myaka. Ky'okola tekuli myaka naye waliwo abazaale Owulira balina. ng'owulira oli ready okuzaala, ndowooza kye kisinga okuzaala. Spice olaba ebintu byemukola. Kuba temwagala kadde. Saagala nzaale Toyagala nzije oyonse ebbeere oliyonse Ate likunkumuke. Likulukute. Ate bw'okunkumuka naawe kwe ffiga Ate kati ekyali. mwe buzibu mwe mulina endowooza eyo Sigirina. eyasibidde mu butazaala. Sigirina. Kati nogamba bwe nazaala ate bajja yonka ebbeere lyange ate omusajja anayonka. Kijja kati obuzibu nina obulala. Bwe nava ku ssomero, ndowooza gira emyaka nozange 3 nga nvudde ku ssomero. Nsooke mmale okusoma, nzire mu industry ntereze byenterezeza dde nzaale. Naye olaba omwana wakunyumidde. Olaba bw'awooma. Museveni. Oyo omwana kiba kirabo okuva eri Katonda zaala va mu malala. Genda zaala era ojja kuba Abasajja kyokola babalanga ddala yali eri agamba omusajja omusajja talina nkwaso talina nkwaso kakati abalina enkwaso ne bajja kati naawe ojja kudda owoza looja looja talina nkwaso. Actually, Roger tumujje ne mu bino. Lwaki tumujja? Kubanga si bbaawe. Looja mukwano. Musajja wange era gyali. Just saagala mubalanga kuba mugenda kundeeka. Eh, naye tomutembeeya Mumulinde saagala. Oli mutuufu. Singa nawe wamutembeeya. Naye Singa kakati obuzibu tebakukola. bw'olina obulabye. Omanyi singa by'olimu bye bino Kati ebyamuganda. ate gwe obuzibu ate gwe obuzibu ogenda kufuna bungi nnyo bw'oba tosobola kulaga looja ng'otubuzaabuza olimba Ate ensi. ngambye tuvuddeyo. Anti tuvuddeyo. Naye ate era omusajja omwana tewandimwagadde wandyagadde looja Ate waakumanyi. Roger mwagaza ki ng'alina omukazi we n'abaana be. Bye biki naawe ate gwe oli Ate banteekerayo eka yatuuka. Nina be mbadde njagala. olina bwe Nja batoyagala. kufunamu omu agenda okunzaalamu. Dokita Fizo byagenda Bulaaya. Naye tuveeyo eyo. Enjala mwe mukanga baba tulina okusirenga sijjayo bbeere bino ebyabalungi omwana nga oli wakaabye nembera Sobola anyirira. nga ndisokolayo wettu. Eh, Anyirira. Vaayo nka. Kati mwe obuzibu bwe mulina kati gwogamba mbu ntuuse nenkyankalanya omukono naye ntuuse mmwe ne musaasaana. Meeting y'abayimbi okimaki? Kimaki gwe wayimba mukyakale kana akasajja bannaye simanyi kana akasajja bakeera byambikunta gwe wayimba mukyakale tebakitamu olina buzibu Chris alina problem gwe wayimba mukyakale. That is my olwo luyimba lwange. Lumu ate nga nayo yali ya Palaso. Lumu bwe nali luyimba mala kungamba nti yimba mukyakale nsobole okuzzaako olulala namala kwerowooza nga nze sirya ku music nina sente zange. Music ntwala nga part of my life, si business ku side yange. Ekyokubiri abenyini bakiwanda batamya music essaawa zino batuyise wano tujjako ideas zaffe bagende baziguza abantu abalala. Idea ki gy'olina eri music industry? Anti kakati essaawa zino kati omulabaawo ekyo balina okikola before nga tebanabakwata mama awards wano naye bamala zireeta ne zibasala ne tuzikuba ne ziddayo. Njagala kumanya batuyise omuyimbi w'eggwanga agenda funirawa Oli era muyimbi wa omuyimbi ggwanga. w'ensi omuyimbi Abaana sinnabitegeera mwana akaaba ate nze atiisa ng'akaaba. Akutiisa. Sophie. Kati mwogerere wano. Sophie wamumanya ddi? Sophie yeekubidde essimu se. Sophie esimu egenda kuvugira mu matu. Obadde oyogera nani? Era naye Ate nga obadde oyogera. Lindako Seguya. Ono omukazi anga ani ku essimu? Omanje Eh? Omanje twava. Eh? Kubawo nyaawo. Mwavaawa. Mwava wa ne Sophie? Tukyali ku muwendo gw'abaana ba Mugwire Mukaabya, tukumaliriza kati. Naye bantu mmwe, kati abaana bawire mukabye Oyo abamanyi. Oyo abamanyi. Mubagaza ki? Anti bamulekera. Bantu Ali ku bamulekera kiraamo. omuntu okubayita mu kyalo, ne muva mu ddiiro ne muyingira mu kisenge, ne muva mu kisenge ne mugenda mu kitanda wange. Ono ali mu kiraamo. Bw'obuuza abaana ba Sophie. Mukaabya, kati muli mu kitanda kye Sophie, wange. Seguyo muwolereza ngaani? Ono ali mu kiraamo, leka akiwulire bwe kiruma ng'abuuza banne. Lindako, Sophie, Seguyo muwolereza ngaani? Asina nayogera kunya oli linnya ki sirimanyi nadimanya linnya ki lyogambye, nze ndi ku Mukaabya. Eh, oli kumukaabya. Anti bano be bagambye mu bayimbi Mukabya akyasinza ozaalamu n'addirirwa Sebatta. Kabiiki. Nange kye mbagambye. Kabiiki. Ani akyogedde? Kano. Kanya abasajja bagatuganga nemubikoze. Ate mwagalira kikuli kati lwaki mbeera nzaalira omugagga? Kati oyagala kunga nze sikola ngasobodde okujja naye olaba ali mu ttaka. Nzijja okukola. Eh, kati, omukyala mukozi, eh. okola muzadde omwana w'omusajja. Naawe oli mukyala, saagala wekwase era omwana simutembeeya, naye gwe otumanyira oja muzaale gwe. Tegera ojja kunzisa. Ye manager ate kalwaki atwala enkatta kati bebe mwagala kati akaddana kayiise nakakuba ajja kuyiika. Anti nze abasajja benjagala tesibe. Eh, oyagala kaloojako awo gwe gwempagira okunoonya abagagga. Nolaba omwana bwawooma, olaba wakunyumidde. Omwana ye mulungi nnyo. Olabe bwawooma. Nange njazaala. Akunyumidde n'okunyumira. N'abaana nnina naye Spice ekisookera ddala. Enkole. Spice kati oli Sagala mugagga. nzaale omwana omwana omusajja agenda okufuna. Spice, okuzaala si bugagga, ate okuzaala si kumala kukola. Netegekere omwana wange, tegekere bulungi. Nga si wa musajja. Otegese byani byabasajja? Ate otegese Omanyi byendi mu kuteekateeka. Kati obiggwawo kireka tozaalira ddala. Abadda kalinazaala. Bwe bisaanawo kati nofuna ebizibu okusomoza ebyokuteekateekaggwawo kireka tozaalira ddala. Kuteekateeka. Omwana si bugagga, ate omwana si kusonda, omwana si sente, omwana kirabo okuva eri Katonda, ate buli mwana ajja n'omukisa gwe. Naye kati full figure bw'olaba ogenda ozaala abaana bo ng'oyiiya mpola mpola ng'omukyala. Nange Bano bo bansobedde. Nange bansobedde. Engeri gye nzaalamu. Bano singa omwana wange nono gwafuna omwana wange. Naye nga ngenda nze entanda yo Okuzaala tokuyita kwangu. Okuzaala tekuliiko myaka. Kyova olaba tekuli myaka, naye waliwo abazaale Owulira balina ng'owulira oli ready okuzaala, ndowooza kye kisinga okuzaala. Spice, olaba ebintu byemukola kuba temwagala kadde. Saagala nzaale Toyagala nzire oyonse ebbeere, kasole. oliyonse likukumuke likulukute. Ate Oyagala- bw'okukumuka naawe kwe ffiga Ate kati ekyali. mwe buzibu mwe mulina endowooza eyo Sigirina. eyabasibidde mu butazaala. Sigirina. Kati nogamba bwe nazaala ate bajja yonka ebbeere lyange, ate omusajja anayonka. Kati kati obuzibu nina obulala. Bwe nava ku ssomero, ndowooza gira emyaka zange 3 nga nvudde ku ssomero. Nsooke mmale okusoma, nzire mu industry ntereeze byenterezeza dde nzaale. Naye olaba omwana wakunyumidde, olaba bwawooma. Oyo omwana kiba kirabo okuva eri Katonda. Zaala, va mumalala. Ngenda zaala era ojja kuba Abasajja kyobalaba balangira ddala yali eri agamba omusajja, omusajja talina nkwaso, talina nkwaso. Kakati abalina enkwaso ne bajja, kati naawe ojja kudda owoza Roja, Roja talina nkwaso. Actually, Roja tumugye ne mu bino. Lwaki tumugjamu? Kubanga si bbaawe. Roja mukwano. Musajja wange era gyali. Just saagala mubalanga kuba mugenda kundeeka. Eh, naye tomutembeeya aliba Mumulinde wange. saagala. Oli mutuufu. Singa naawe wamutembeeya. Naye Singa kakati obuzibu tebakukola. bw'olina obulabye. Omanyi singa by'olimu bye bino Kati ebyamuganda. ate gwe obuzibu, ate gwe obuzibu ogenda funa bungi nnyo bwe tosobola kulaga Roja ng'otubuzaabuza olimba Ate ensi. ogambye tuvuddeyo. Ate tuvuddeyo, naye ate era omusajja omwana tewandimwagadde, wandyagadde Roja Ate wakumanyi. Roja mwagaza ki ng'alina omukazi we n'abaana be? Byebiki naawe, ate gwe oli Ate banteekerayo eka yatuuka. Nina bwe mbadde njagala. Olina bwe badde Nja oyagala. kufunamu omu agenda okuzaalamu. Dokita Fizo teyagenda Bulaya. Naye tuveeyo. Enjala mwe mukanga balina okusirenga sijjayo bbeere ebyabalungi omwana ng'oli wakaabya nayembera. Sobola anyirira. Nga ndisokolayo wetto. Anyirira. Vaayo nka. Kati mwe obuzibu mwina kati gwogamba mbu ntuuse nenkyankalanya omukono, naye ntuuse mwe ne musaasaana. Meeting y'abayimbi okimaki? Kimaki gwe wayimba mukyakale kana akasajja bannaye simanyi kana akasajja bakeera byambikunta gwe wayimba mukyakale tebakisama olina buzibu kayisa alina problem gwe wayimba mukyakale. That is my olwo luyimba lwange. Lumu ate nga nayo yali ya Palaso. Lumu bwe nali luyimba mala kungamba ntiyimba mukyakale nsobole okuzzaako olulala, namala kwerowooza nga nze sirya ku music, nina sente zange. Music ntwala nga part of my life, si business ku side yange. Ekyokubiri, abasimba abenyini bakiwanda batamya music. Essaawa zino batuyise wano tujjako ideas zaffe bagende baziguza abantu abalala. Idea ki gy'olina eri music industry? Anti kakati essaawa zino kati omulabaawo ekyo balina okikola before nga tebanabakwata mama awards wano, naye bamala zireeta ne zibasala ne tuzikuba ne ziddayo. Njagala kumanya batuyise omuyimbi w'eggwanga agenda funirawa era omuyimbi omuyimbi Abaana sinnabitegeera, mwana akaaba atiisa atiisa ng'akaaba. Akutiisa kanyama abasajja bagatuganga nemubikoze. Ate mwagalira kimu. Kati lwaki mbeera nzaala omugagga? Kati oyagala kunga nti sikola ngasobodde okujja naye olaba ali mu ttaka. Kyokola, Kati, omukyala mukozi, okola muzadde omwana wo, omusajja Naawe oli mukyala, saagala wekwase ate omwana simutembeeya naye gwe otumanyira ojja muzaale akolokwe. Tegeera ojja kunzza Ye amagale gange. Ate kalwaki katta kati bebe mwagala kati akaddana kayiise nakakuba ajja kuyiika. Anti nze abasajja benjagala tesibe. Oyagala ojjako awo okukwekabira okunoonya abagagga nolaba omwana wawooma olaba wakunyumidde. Omwana ye mulungi nnyo. Olabe wawooma. Nange njazaala. Akunyumidde n'okunyumira. Nabaana nnina naye Spice ekisookera ddala Spice kati oli Sagala mugagga. nzaale omwana omwana omusajja agenda okufuna. Spice okuzaala si bugagga ate okuzaala si kumala kukola. Netegekere omwana wange, mutegekere bulungi. Nga si wa musajja. Otegese byani bagasajja ate otegese? Tegeka mpola mpola, tebinnaba. Omanyi byendi mu kutegeka. Kati obiggwawo kireka tozaalira ddala. Abadda kalinaza. Bwe bisaanawo kati nofuna ebizibu okusomoza ebyokuteekawo seka tozaalira ddala. Kuteekateeka. Omwana si bugagga ate omwana si kusonda, omwana si sente, omwana kirabo okuva eri Katonda ate buli mwana ajja n'omukisa gwe. Naye kati full figure bw'olaba ogenda ozaala abaana bo ng'oyiiya mpola mpola ng'omukyala. Nange Naye bano bo bansobedde, nange bansobedde. Engeri gye nzaalamu. Bano singa mwana wange nonokubaku omwana wange. Naye nga ngenda entanda yo giyisiridde. Okuzaala tokuyita kwangu. Okuzaala tekuliiko myaka. Kyova olaba tekuli myaka naye waba abazaale Owulira balina ng'owulira oli ready okuzaala, ndowooza kye kisinga Spice olaba ebintu byemukola kuba temwagala kadde. Saagala nzaale Toyagala oyonse ebbeere nzire oliyonse likunkumuke likulukute. Ate Oyagala- bw'okunkumuka naawe kwe ffiga Ate kati ekyali. mwe buzibu mwe mulina endowooza eyo Sigirina. eyasibidde mu butazaala. Sigirina. Kati nogamba bwe nazaala ate bajja yonka ebbeere lyange ate omusajja anayonka. Kati kati obuzibu nina obulala. Bwe nava ku ssomero, ndowooza gira emyaka nozange esatu nga nvudde ku ssomero. Nsooke mmale okusoma, nzire mu industry ntereze byenterezeza. Naye olaba omwana wakunyumidde olaba bwawooma oyo omwana kiba kirabo okuva eri Katonda zaala va mumalala. Ngenda zaala era ojja kuba Abasajja kyobalaba balanga ddala yali eri agamba omusajja omusajja talina nkwaso talina nkwaso kakati abalina enkwaso ne bajja kati naawe ojja kudda owoza Roja Roja talina nkwaso. Actually, Roja tumugye ne mu bino. Lwaki tumugjamu? Kubanga si bbaawe. Roja mukwano. Musajja wange era gyali. Just saagala mubalanga kuba mugenda kundeeka. Naye tomutembeeya. Mumulinde saagala. Oli mutuufu. Singa nawe wamutembeeya. Naye Singa kakati obuzibu tebakukola. bw'olina obulabye. Omanyi singa by'olimu bye bino Kati ebyamuganda. ate gwe obuzibu ate gwe obuzibu ogenda kufuna bungi nnyo bw'oba tosobola kulaga Roja ng'otubuzaabuza olimba Ate ensi. ogambye tuvuddeyo. Anti tuvuddeyo naye ate era omusajja omwana tewandimwagadde wandyagadde Roja Ate wakumanyi. Roja mwagaza ki ng'alina omukazi we n'abaana be? Byebiki naawe ate gwe oli Ate banteekerayo eka yatuuka nina be mbadde njagala. Olina bwe badde Nja oyagala. kufunamu omu agenda okunzaalamu. Dr. Fizo byagenda Bulaaya. Naye tuveeyo eyo.